uliro olwabiri mu omukaaga lumpomedde amma eŋŋaano abantu bali mukolimira naye omukisa gunaabanga ku mutwe gw'oyo agitunda. Amma eŋŋaano abantu bali mukolimira naye omukisa gunaabanga ku oyo agitunda. Abantu wakiri baguzze okusinga okubiterekka mu bibyo. Eddennya abakadde bawangalanga nga balina essaala z'abaana. Obwana bw'okukyalo bonna nga bukusabira. Bw'akasita buwulira nti walwadde nga bonna busimbula essaala mu magezi. Obaana basaba tebategedde Mukama kinga otuwonyere ejja gundi. Kubanga akkiriza okuba na access ku miyembe gye, ku mapeera ge, ku ffene, ku matugunda gye twakulira eyo. Ebyo byonna byaliyo. Naye maama omuntu atakkiriza kwata ku kikajjo kye nga bakiteekako n'obulimba akimenya asigala awo we yakimenyedde. Omuntu atakkiriza genda miyembe gye, takkiriza kwata ku mapeera ge, olunaku lwalwala buli muntu abuuza nti akyaliyo oba yafudde. Bannange twawudde nti gundi olumbe lumu balembiriza akyaliyo oba yafudde. N'obwana bugamba okyaliyo oba wafudde. N'abantu abakulu bagamba okyaliyo oba wafudde. Bw'okutuka ne bw'oba tonnabakutuka bulungi ebikajjo by'owulira bibwatuka bye bikutta. Kubanga omutima omuyita ayagala kulira nga ate ebintu bye babitwala. Abaana bamenya ebikajjo gwe pwa n'obanga go bakubye essasi. Bagenda okumala okugolola ng'ennimiro nkalu. Nga buli muntu yeetala nga babuuza n'okubuuza eddogo lye bali bagamba nti n'obwomenya ekikajjo kye tovaawo afudde nalyo. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Beera n'omutima omulungi. Kinyuma bw'oba osiika muwogo ng'oyagala akatale kakunyumire. Beerangawo n'omunwe gwa muwogo ogwasazesaze ng'ogwo gw'ogusiika nga gwakugabira bwana obukusemberera. Kubanga ekyokubanga oyinawo n'ekiggo ekyokkuba abaana. Obera Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gaze. Sebo okubayo akaana aka obwana ne bukumanya nti obwo abasiika akabalagala aba n'ekiggo. Buyite eri ne bumulengera mugogo ne buga tugende. Ne bugenda buba buli awo nga kwolwa esigiriti yazze amasiga gali awo netu waliwo kabalagala. Ne bugamba tiyajje kinga yafudde. Kati obwandibadde bukusabira essaala ennungi olw'omutima gw'omulungi ate buyinawo essaala mbi. Siika kabalagala, siika muwogo, siika chapati, siika mandaazi, siika ebinyeebwa, siika biki bana ebirime naye ng'oleseewo kaaruumu. Bayibuli yeekugambye nti waakiri tunda naye nze nkuwadde amagezi okubangawo ko n'ebyokugaba.